on the newsroom, where untold story is revealed. Never saw a charabatamari and do not have a demo duadino. Never saw Fabria Tamale. Then on the Musani for Kwanga Sans of Roku Yoko Gerakumo to go back to Kolagana. I want to go to his life experience. Franco Krisagan, Brimogesa Kwanaka Zinda, we are invented by Tamale. I Tamala de Moyoga Kwanga. I can be to everyone now, but I can say, I'm going to sound it if I will. Tamale. Tugezeko kuzo wangwa wafe.
tugezeko kudamutambulira kunono tudamutambulira ku madini wano mu Buganda chalinga chife nyo okusekerera omuntu afudde era njagalamba buli mulumbe na Buganda kabaka yizo kuba yomu obaka tikiro obasanyuse atamala afunye ekizibu neta basola kuvayo tebasola kuvayo nebatekawo kiwandiko tebasanyuse tamala agenzi kwafe tutambulira mu kunyiza abantu osobola kujja ne Uganda obunya akamata sinyalulimi nechukulume emyaka gyonna nenga kyenino okwogera kuba omufa abogezi b'amazima tetuzibira kintu kyonna akati mbasaba nga tuwerekera muganda waffe tamala emirundi kulopositioni netonze ebivubuka ebya muzei Salimu sijegenda wuwo ebivubuka byonna ebyakozeza famire ya tamale tusaba otusonyiwe kwaffe zenduwa NUP sijja kyekwega naye bayitiriza otufuula bahuligani ayinza okuba nga mukama wamwe Museveni yatekamu ebivubuka ebyo okujja okuvumaganya opozisioni tituli bigwagwa gwagwa kulwekyo netonze nga ndi mu kamera era omuntu yenna gwe mulabanga ayambadde enkofiira ng'ava ku nnono y'abaganda oba ey'abasogo oba ey'abanyankole ng'etyobola ebyobuwangwa oyo siwa opozisioni kubanga opozisioni kitegeeza mpisa ati era tukimanye ffenna ekibi tekigoba kibi bwe tugamba nti bali batemu bali batutta ffe abaagala obuyinza tetugenda kubatta abaagala obuyinza tulina okukalaga nti tuli bampisa naye omulabe waffe yamanya akakodyo nti bibajjo biyaye yaye naye batusala amagezi okutta ekitiibwa kyaffe omuntu oyita waalinga olinga anywa enjaga naye nga simanyi najaga bwefaanana kubanga olw'abantu abatutulooza nti batulipresentingira nga batuswaza buswaza kwanze pasonali muzei Salumayige gye mbadde njagala tamale kyannumye nasoma bali sinajja kulumbe pulezidenti Museveni na meseji egende gyoli kyemanyi ku tivi obiraba lekeraawo okozesa abaana baabanno nawe ogenda kufanga tamale ana wetanayo tojja kugenda na state house na motoka zotambula nazo tata Museveni olemedde ku buyinza oganye okuwa abantu abalala kyansi olemedde ku ggwanga tuyambe buyambi olekeraawo naddala okukozesa ffe abaana abaganda otufudde ebiwumba tuutu otufudde ebisulusulu ebisekererwa era nsaba state house naleba nomusajja akaba obuziga bwokusiba oluseke ebintu byokufata bibamu katemba nalabye omusajja akaba nnyo mutamale yafa asonyiye gundi tamale yaŋŋamba talina gwe yali asonyiye mu state house ng'omusajja akaba obuziga genda okubeera olusekere otowayiriza nti tamale alina gwe yasonyiwa abantu abo bamuyisawo bitasobola kubasonyiwa era abadde ng'agamba mu kabuli mugulu ne ku nsi siribasonyiwa ojjawo omwoyo ogugamba tamale yafudde abasonyiye nga basonyiwaganye omuntu alina otuwulira ekituufu be yasonyiye ndoza muzeyisa yasobola okukola ki namwe aba youtube mwe namwe bali okubeerawo tamale sigenda kwogera bigambo bingi nyo leero meseji yange saba tusonyiwagane tutwale uganda mu maaso famire ya tamale mutulage ekifaananyi ku luno muzeyisali twabankayana yonna twabankayana yonna era nebaza akabonero ke nasanze mu ddwaliro nga maama w'ekyengera ali ne weema wazzana ng'abaana bonna bakwatagana bulungi muzeyisali twagala kulabira kummwe nga tewali kintu kyonna kikoze eki tukule tuyigireko kuba tamale abadde musajja w'amaanyi mu ggwanga tewaba mwana yenna tewaba mukyala yenna aleeta butakaanya bonna mu pabuliki tubimalire mu kisenge olw'okumala egasa eya tamale ffenna gwe twayigirako okukola bino bye tukola tamale wumula mirembe nebaza baba tv nze namutwalayo okumuwa omukisa ne nebaza kungu ne sanyuka tv ne NBS mwena bakozesa ku tamale tobanga mulage nti mbulamusiza nyo taata wa isima era meseji enegende buli muvubuka ali wano beera wampisa njagala okkiriza ogaane Museveni akaddiye tulina okutereeza eggwanga lyaffe nga tulina akabonero ak'empisa kkiriza gaana Museveni takyaweza myaka ng'abiri oba kkumi ku nsi naye kyetukwatako okutereeza eggwanga lyaffe singa aba agenze tunasobola okulitwala mu maaso nga tuli bagunjufu nga tuzizaamu kalica zaffe ebitiibwa ssaabasajja kabaka awangaale nze mukasa alifunsi profesa bajjo webalejo profesa bajjo kota era ne mu production kati tamale obulamu bwonna nze bwentambulirako mu Kampala sikyali mu Kampala bonna bonna tamale yakwanda kuba buli muntu yenna njagala kundraftingira kino njagala kundraftingira kiri nze oli ne bwayagala kugula nyonyi naŋŋamba nkolera application ekula enyonyi nze nkisobola ogikola akutamale biro so tamale abadde muganda wange abadde mukwano gwange n'okujja ku kyalo kuno kyenna mu gumu era ng'ajja kulwa tamale so tamale Yesu, Yesu, oh,
beyond the newsroom, where Untold Story is revealed.